mugamba mtya abali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith embassy mugene maso no jega takona kolalero jega tunulire ekimuli ekyo ekimuli ekyo kiri mu kika kya galiki oyo galiki ya simbibwanga ebimuli ekisoka galiki oyo mulungi nnyo agoba ebyo ebintu ebitali birungi singo bera omusanze beranga omugula omusimbeke waka ajja kuberanga kuyamba mu kugoba empewo ezitali nnungi eziyinza obamalako emirembe obudde obw'ekiro wamu n'okugoba ensiri ewaka gye gimu emiddo egyo egigoba ensiri ne ziba nga teziba nnyingi ewaka wamu n'okugoba ebyo ebyewalula naddala ng'emisota mulungi nnyo galiki oyo yetaliibwa yasimbibwa nga bimuli waka na kuyamba ebyo ebyenjawulo jagadde mbeere nga mubalaga oyo mbalaze wakamulika white naye alina ebimuli ebyenjawulo amerako obumuli obw'enjawulo mu kkala ez'enjawulo bwe kityo bwe kiri kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku kimuli ekyo oba gwe bayita galiki asimbibwa ng'ekimuli WhatsApp namba yange eri 0 77 84 34 0 yeyo WhatsApp namba yange mwe bali kubera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Embassy mugende maso no jega takombere bulungi mweraba.